we are hitting towards the highest peak, highest point. Yokunonya, highest point yokubanga tuli mu bintu byokulonda. Ejo mwategedde court electoral commission yaganye enkungaana zonna ezeekuusa kunoonya obululu. Kunoonya obululu, electoral commission yakaaye ogo n'egamba tetukyetaaga kulaba muntu yenna agenda mu bifo bino wammanga. Ne babisoma Masaka, Mbarara, Wawa, teri kunoonyeza ku kalulu. Olwaleero bwegwe njali, simanye binaggwera, katubirinde. Naye eyo si ye point, point eri ku mukulu amanyikiddwa nga Bugingo. Aloyes Bugingo, omukulu oyo. Aloysius Bugingo yavuddeyo n'avumirira nnyo abantu. N'abagamba mulekeraawo okusiriwazibwa banabyabufuzi. Bugingo agambye teri munabyabufuzi agenda kubafiirira. Banabyabufuzi bonna abaliwo benonyeza byabwe. Bugingo awadde abantu amagezi n'abagamba nti waliwo emyaka bo n'abaaliwo gye baafiirira banabyabufuzi abatufuga kati. Famire zaabwe, bazadde baabwe n'abaganda baabwe baafiirira abantu abo. Ne babakweka mu nsiko, ne bababeezaawo. Abantu abo ne bayitamu, ne balinako kubanga batufuga. Naye abantu abo okuva lwe twabafiirira, tebaddanga kutuyamba, tebayambye bantu, tebasobodde kusupportinga nsi. Bugingo yagambye nti abantu abatukulembera baava dda ku mulamwa. Amaziga gaabwe nga baba bafiirira gaafa ttogge, gaafa bwereere. Agamba nti okuva olwo baayiga. Era Bugingo agamba nti bo okufa, famire zaabwe okufiirwa abantu ze ziviiriddeko famire zino ezitufuga okubeera obulungi. Era agamba nti bazzukulu baabo abatufuga n'abaana baabwe tebalibeera mu bad life at all. Balibeera bulungi obulamu bwe bwonna obusigadde kubanga ensimbi bazirina na buli kimu weekiri. Era agamba nti mwenna gye muli abawagira banabyabufuzi, wagira omuntu wo ng'oli mu kifo w'okolera, wagira omuntu wo ng'oli mu makaago, tomala gavaayo ng'ozungazunga genda ku street mbogende weekalakaase, bajja kukubira essasi lya bwereere ofe, ate bw'olifa tebali kujjukira, bo balisigala bagenda mu maaso. So abagabe mwenna gye muli buli awulira ng'oyagala nnyo g'osapootinga, oba wa kibiina kyo, oba wa kibiina kye, musapootinge ng'omanyi nti g'owagira gwe si gwe gwaliko, ali ku bibyo ebirala nnyo, alina birala bye yeenoonyeza. Era bw'olifa tali kunoonya, tali yagala na kumanya bulamu bwo kikikukwatako. Bw'atyo omukulu Bugingo Aloyes bw'asobodde okuba nga alaalika bannayuganda bonna gye bali. N'abagamba buli kye muliko mukikole nga mumanyi nti abantu bano si mmwe be baliko. Abantu bano balina abantu abalala be bafaako, ebimuwozawoza mugenda okubafiiririra. Wagira omuntu gwe wagira naye ng'omanyi nti obulamu bwe busooka. Yagamba nti bo baana abadde omusaayi gwa Yesu Kristo. Yesu Kristo yabafiiririra era bo we bali, tebakyalina budde bwa bano banabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe. Bw'atyo bwe yagambye. Kale essaawa zino banabyabufuzi buli banadini buli omu ayogera ekyokusinziira ku ndowooza ekyemuwa oba okusinziira ku bakkirizaamu kye bagamba. Mwawulidde ono w'abakatoliki ng'agamba nti okulonda kwongezebweyo emyaka emirala esatu mu COVID waali kituufu n'endowooza yadde emuweereza ekyo. Ate serwadda n'ava n'akiwakanya n'agamba nedda abantu balonde. Bugingo wavuddeyo abagambye nedda temala gafiirira buli muntu kubanga ne bafiirira benoonyeza byabwe ojja kumaliza ofudde bo tebalivayo okujja kukutaasa. Kale nno bwe gutyo bwe guli, nze Wasso Emmanuel.